uliriza video eno kabaka bwe batu oyangora kabaka nga musigala abaganda kutudde minisita wa Museveni yahimiridde gye yahimiridde n'atandika okuvvoola Ssaabasajja Kabaka naye oyo minisita wa Museveni era buli kyayogera oyo Museveni kyumuba mutegeera mu kaseera waakyogerera nga neno waliyo omusiraamu Seeka avuma Ssaabasajja Kabaka ate si gwe gusoose emabega wali waliwo simanyi Seeka Gugwa naye yakola kyekimu olulala yali Seeka Kasimu naye yakola kyekimu kuvvoola Ssaabasajja Kabaka mpuliriza bulungi nagambye nga tonnatandika kulwanyisa Museveni sooka oyige bw'alwana abantu abasinga mu bikula akatabo mukasomako eno mu maaso buli woyogera ku Ssaabasajja Kabaka oba omuvuma oba ovuma Baganda buli woyogera ku Seeka ne waba yakoze ensobi obanga alumbye obusiraamu ompulira kubanga yajja kugamba nze mbulira busiraamu kati buli wona muddako obanga alumbye obusiraamu kitegeeza ki nti abasiraamu tebajja kuleka n'abaganda tebajja kuleka kyekigenda okuddirira bagenda kulwanagana ke kakodyo ka Museveni katufugiddeko ebbanga lyonna bakayita divide and rule divide and rule kati sawa zino tuli mu trap n'abeeno basindika mizinga n'abeeno basindika mizinga n'abeeno basindika mizinga n'abeeno basindika mizinga waliwo baseeka bemmanyi nga baaliko mu 2010 boda boda kitata nga baali potinganga wakayihula waliwo ne office gye baagendanga sawa zino baseeka bemmanyi banja ku media kuno osigira baba sindika mu busiraamu nga bo kye bakola ku dimoti nga busiraamu naye ate ng'ajja n'akubuulira eby'obusiraamu 95 nga byonna bituufu n'ayingizaawo 3 oba 5 nga bikyamu naye nga bibwonoonera ddala kati gw'awuliriza olw'okuba wawulira biri byonna oka wano Seeka yakozeewo okwo ku kasobi naye tetujja kikola ki tetujja kitwalanga kikulu kumbe ye missioni nkubuulira ye missioni kubanga bakimanyi nti ki Museveni ekiyinza okujja abantu kukumulwanyisa ne kiba divertinga nga kibateeka mu birala Buganda na busemu kyogamba mu Uganda mulimu Kabaka Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi yeka waliwo ne kyabazinga waliyo ne Kabaka wa Bukonjo bonna bonna bayina traditional ki bayina eno obulombolombo osegedde waliyo ne Kabaka w'ettulu lwaki bwasoma ku Kabaka wa Buganda olowooza lwaki muganda wange bino biri planned kino kitegeere biri planned tuli mu trap ya Museveni mu Uganda tuyina ebiwayi bibiri tuyina anyigiriza n'anyigirizibwa oli oba musiraamu oba mulokolo oba mukatuliki oba muprotestanti oba muganda oba mucyoli oba mulango tuyina abanyigiriza n'abanyigirizibwa olwo olutalo nga tetunnalumala tetugenda kusanga mirembe institution zonna mpambi tosuubira bamaseeka okuvaayo nga bonna batuufu Museveni aplanti nga buli wamu nga bw'olaba mu balokole waliyo babugingo waliyo babugembe waliyo baani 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 ne mu busiraamu gye bali bangi nga bo bakola gwa kudimoti nga busiraamu oba owakana gw'omanyi oba onvuma tebinkwatako nze nkikugambye nga tonnatandika kulwanyisa Museveni sooka oyige bw'alwana kubanga Museveni takyasobola kubasaba nti mujje munjagale mumpagire temujja ye kyajja okukola mwe mulwanagane mwekka na mwekka nze eri nfuge nze eri nkole ebyange tuli mu trap ya Museveni